Yeah, she do. Kati bino byali mu stoko yonkadde oba ndiyo wayongeramu nayongeddemu ko nayongeddemu nayongeddemu mitwalo kinana kale nkwaniza kusema ofisi enajyo sinzira kubanga ate otulaba kyasanyo kubanga tuddamu ne tuwuliziganya mu mbeera yonnagyo tusobola kubanga tuwuliziganyizaamu yonna mawanga gye musinzira okubanga ate mutulaba nti kusaba nti subscribinga ate twongere okubanga ate tubaleetera obubaka obwessuubi obubaka obwessanyu obubaka obuyigiriza mu ngeri yonna twatandika emboozi eno nga twagitandikira ku kkubo nga Rashidi abasirikale bamugoba twamunoonyaako ne tugenda ewaka ewe gye twamusanga ne mukyala we n'omwana w'abaana babiri ne tutwala bye twali tulina ne mubeera ba kisa ne Katonda n'abeera wa kisa gy'ali abantu ne bamuweera ddala ebintu eby'enjawulo mwabiraba sukaali omuceere akawunga mwabiraba ebyenjawulo Rashidi bye mwamuwa temwavaawo awo still nange ne muntuma ne mbaako ebintu byenatwalira Rashidi n'angamba Saimo ekyamazima nfunye ebintu ebiwerako nandyagadde omukisa guno mbeeko ne gwe ngugabana nako ne tugenda ne tutwalira abalema ab'omu kibuga ebintu nabadde ndya Rashidi n'angamba nti ate Katonda ayina kyala kye yakozeeko ne ngamba lwaki sijja ne nyongera kubanga ate mulondoolako this time around kwongera ku motivate nga kuzaamu ssuubi gwe ayita mu kusoomoozebwa okw'engeri yonna osobole okumanya nti mu mbeera yonna mu bulamu bwonna not until maybe ng'ovudde mu bulamu obw'ensi eno Katonda akyasobola okubeera nga ate akujjukira Rashid ogambo otya so bigenda bitya birungi nnyo mukulu Saimo mugambo otya eyo tuli tulaba sooka omubuuzeko tutandikewo ebigambo nkulamusiza nnyo ssebo nyabo ali ye yandaba oba tulaba nze ne mukulu Saimo tuli wano banendo musanyufu nnyo nomusanyufu nnyo Katonda ono teyeerabira bantu be omuntu eyali omutembe yi ku street kakulaba ng'ali mu dduuka soka otulambuza ebintu kati wano wootuulanga boss nkuluzaimo naye nemezo giraba ojjamu ti nootuula nzijawo neetuula nendida wa customer. Nonyo wa customer jiba kwe kuse. Iye wajiba wa kwe kuse. Uli watulanga kusituru. Katondo nuti yera vila bantu ve. Amazima gani tu watu nafa.
tuwevu mansi. Okay. Ya. Yeah. Kafundu za katebe kwa ntugabaneko na hao, tusoboro kubanga ate mbozi tuji nyumia egwa makere. Da. Ah. Okay. Kale. So, kakati oro, otuko otia wano, kwa tuwa semba yo lingo ngamba semo nonya duka, otuko otia wano. Nageza kukunonye duka, maduka agasinga negambula. Nanonya maduka, amaduka agasinga obungi, genfuna gali mu byalo, gali wa bali wa kubo. Katubuoteka yo business eri mondeyo. Namaza mkulu saimo tereo munda agenda kujagula ekiviri cha mitwalo esatu kitundu. Kitegezo inokuwa neviri bya 12.5. Kata tengeri yodala nga ndaba nga mukama wabanga aleso mukisa wachi nese mbya nengamba nedda kanonye duka eri awantu awalungi nga waluwa abantu duku kubo nobwezi nagana ndeme kuikuwa santi nagenda wabi zigane manyinti ziganye nengali awantu awakolachi awalungi omuntu atoba nga omukubira ekifana nyi tuliruda wa wanutuli kawala nga wakava ku church yomugenzi yiga no jango okirira mpola mpola no tuka ku namasaka kataka no isawo no jango okirira mpola mpola ogenda kutuka ku northern bypass wanatoka approaching northern bypass yes awao kutawe elyo awaluwo waluwo amps zisemba yao waluwo ebintu bye babyo kuzimbisa waluwo maduka awo zanduweya waluwo ebitanda ebikadde obatundira we bitanda ebikadde awo wensangi bwa kwenyene atoba kusayimo official onako olalera ekitulese kugolera kukola follow up na kulaga anti no olumu ensonga tuzikwata ko tuzigusa no kulaga anti no bulambo sobola okukyuka eduka letulimu lino ya Rashid Mukisa nga yenanyini duka singa ibadde company ngo gama anti ye CEO wa company eno jetulimu era nga ye boss we naye nga mubanga lya myezi ebiri emabega Rashid yono yali ku street nga atembeya so stock ono ndaba mu stock wa Movit mungi nyo kijja kitya company ya Movit ya imelela wa muna ange. Mkusoka baso kanibaje wake wange. Nibande itere bintu. Nibande itera nukusente. So kati banso vizo kumkolele duka. Wabu kande butanu. Eyo stoko gola voyo ye noyo. Wamo viti wamu mpade. Wabu kande butanu. Kati olobu kande butanu nga toba wae na chikumi chyo damo kupaizo okudamo kula kugendo okudamo basu ulako. Yes. Teri ya deruata nuduvane tazako. Biange, biange. Nduwa dembe katukumi kwa tabi ya nane mbigawa. Nduwa dembe kubiono nangabu injagara. Biange, tibabi ina kufu nanyi ziwa. Nduka liange. Okay. So, babi nkwasiza mu butongole. Biange, katatete wako moku. No kulenti vansa sulira ku kulenti. Bakusula ke miezi meka. Basa sule miezi 12. Ah! Sisegeza gwe ne bango genda kumalango yongera bongeze mu capital go. Bwechiri. Banyongerera ku kulenti wa mwaka mulamba. Etukwataganira wamu etusasula lenti kuba bonga bo twali twagala. Bali basubizo kufuna nyumba ya mitwalo 10 15 bajisasura omwe omwaka mulamba eno neba ya meka kateno neba ya mitwalo 3.5 sisegeza kati goli mito kusasura mitwalo 2 buli mwezi obulamu bubadde butya buchanga tusemba yo okuwuliziganya bintu bitu ofunye mmere ekizibu kyemmere kivuddewo rent omusasudde obulamu bubadde butya ensi kiki etategedde ku Rashid kyayinza okumanyisa wazi nai obulama mazima gani tibwe ya gara sicha ina stress emere wakaweri omukuru Jowero biyinzika yaja nagule mere ya mwaka mulambe eri waka
nasasura rentu wa waka omwaka mulamba. So sina stress. Asengo kukata kona wala haba kuwanga yu mwezi kumu mwezi. Kona haba antaba lala, haba nzuru kiliranga. Actually katibie bintu binu yola haba wano. Mchala na habana balibati ya? Jee baliba lunji nyo. Jee baliba lunji nyo tiba inabuzubu. Mkama haba kumia bulunji. So katimweno business, okundabe mwe vili vya mchala. Okula ni mchala wo, obo mchala yali waka? Mchala, mkula na ye. Na ye... kalenga bo manyi tera mujala rusabera ko waka rusinajja wali tera ko fenna namara nadaye waka kwa bayino kuma waka ya luli wali olinga ku street nga jononyiza akasente katona nako uplifting anakuleta wano challenges champia zose sinka nyenga bo business oli wano we wati a challenge genyi namukati ngabo manyo monte yakatandika yakayingire kitundu rusino bimanyira samanyira bya yakuyiriba tewanu byakutula butuzo olinde wasitegera naye wali ku street byali byakuyiriba rusino kwata customer kifuba waye jangungu muze wano ina kutula wano no bali na yagadde nawe tanataga anabirika si wano boyi no kutula olinda yagala najja tayagala no muleka teri bya yakaka muntu abantu wa mchitundu ba ku receiving abatia abantu sibabi a balonji na dalanyo land road wa wange saja mulonji nyo taina buzugu a katalimo kunkolera abantu awo amuntu bwajafu ne wa parkinga bulonji ya aleme ku parkinga mukubo so simubi okay yeah so buli business yo nabwe etandika heba ne chiroto chayo wadio taandika wano kusetting up dreamy wajibesinga kusitoku umovu dije gendo kuwa chino nacho mbusiness eno waya gala kutunulida bintu chi specifically chintu chino olwe chisacha katonda obo kuwale sebo wako wange tunulide nyo ukulaba nga wantu wano njagala njuzewo stock nenga omejaringa mu bizigo na perfumes na kweunda nadala nye bintu bya abacha kati capital gwe sina bakufuna ya bya chutex ebyo yaga kungira mu bya chutex makeup bintu ebyo gwe bya abachala so kati bya sina bakufuna na yetinga byetaaga netaaga yo capital wa wengato ngato za abachala eza bakulu nazomba denza agala nziteke kawo wabwerawo kati ndiringira nyo bintu bya abachala ye bya kwekola ko makeup chutexi bintu bwe bityo abantu abana baba ine mikolo abagalu kusiga chutexi kubakola ko nyo mumanyo musiga na musiga ko mukama wange na musiga ko naye waliwo gwen mukwasa ganya na yo mwana agendo kujaja kubakola ko okay esebo abo ba customer sofa baba dibadi batia ba customer tebana bakubera banji ina ngabo manye mote yakatandika ate nze ngabo mbadde nze beje mbadde ntegera bulungi bache mbadde ntegera ye perfume ate bizigo mbadde sinabitegera bulungi ebivire byo mbadde sinako bitegera bulungi ebei yabyo kati nsose ku abamo vite basoso kunyamba ko kumbolire bei yabyo kati ngenda bitegera okay ngenda bitegera iranja kuba nsoboro bitunda muluna ko rulunji sofa mu banga lyo maze ko wano nza kola senega mbe kulusa imo zagala ni babantu obudde buno sinaba kukola nnyo abo yinzo okuziba nga sifunye customer ya ate walolo bajja actually nakagula sinaba kumala wiki tena mazi wiki tena wera ya sinaba kumala wiki akagulawo naye labanga waluwaje yu kati we mtu kidde walu customer badagulawo kisigo ya so katicho ya kale kusema official yonajo wanga alijo sinzira kubanga ate otulaba manyi wa what time wetu kana ulirango bulambo kalubyengo gama niyo banze nalyachi obanze nabachi naye mu rutemya rwaliso
obulamu bukyuka noterera notandika n'okubaako ebintu ebipya byolootako aliwe twalina ye ku ssimu neruli utuakye tulina okuddayo abatwali ku SB4 twabagamba nti yali agenda ku recordinga luyimba anytime lugenda fuluma wangamba oyina dream gyoyagala eri balema banno dream yali ki dream gyenyina teri kintu kinuma mukulu saimo manyife sere bisinga kale nerinya lye netuma neyita design ya Yesu eno Yesu yalanyi n'abayigirizwa bwe bali batambula basinka n'omusajja bamuyita Batulumayo yali muzibe wa maaso kata bayigirizwa bano bamubuuza mukama waffe ono omusajja yayonoona ki abazadde be bayonoona oba ye Yesu n'abagamba oyo omusajja gwe mulaba oyo tayonoonanga kwo yadde n'omulundu n'oku yadde n'abazadde be tebakolanga ki tebonoonangako naye Katonda yamukola bw'atyo ng'ayagala kwolesa ekitiibwa kye Katonda okwolesa ekitiibwa kya kiyisizaawa mu bantu abo abanyoomebwa oyo omusajja buli omu yenna yamulabanga n'amunyooma n'amusaasira oluusi n'okunyooma kw'otadde waluma abajerega waluma abavuma kati ate newabaawo ab'ennaku abasaasirwa balumirirwa kati abo bonna abo ne babeera omwo naye Yesu era bwe yamutuukako omusajja oyo Batulumayo yazibuka amaaso n'alaba abaali bamumanyi bonna ne balaba ng'ekitiibwa bakidizaani Yesu kati ng'okugeza kati ŋŋanze nze ndi bujulizi katuwendi teri abadde tamanyi nti ndi mutembeeyi kubanza ekirungi kyange sikweka nowe mba mbuuka emyala ataano kutuuka ewange kasitonga mato yagala kujja wange nja kuleeta wekitegeera saagala kwewanika awantu wesikoze ki wesiri nkubuulira kyendi saagala nkulime nti nyine motoka nga sikoze ki nga sigirina saagala nimba abantu kyesirina kubuulira amazima kyenkoze ki kyolina kyenina kati abasinga bamanyi kati bwebalabanga ddala bino nga Yesu antuusiza ku bino kati ŋŋanzira kidi ndi mudduuka bweriti kapito ya bukadde nze kuva nzaalibwa nazikwatanga kwa kakadde mukulu saimu movity olimubukadde butaano ŋŋami pafumu olibukagazeemu nzokinala so faano lwaffe lulinga ngaatudde ku mitwalo bukadde nga musanvu gwe naomanyi okusiiga ennyumba eno nakuteeka mamasa kubanga nze nabadde njagala kale eno nanyini kizimba teye nga sijayagala kati nga nyina oteekamu kyenkola ki ezo nazaabadde ssente bino byonna okubiteekamu nga temuli bizinensi kitono nnyo bimazeewo miliyoni ziwera ebbiri so ng'okusinziira ku ebyo n'oyagala balema banno obasitula otya kati kusinziira mu ebyo njagala kukwatiraku baganda bange abaliko obulemu bino byonna bigenza okubaawo omukulu saimu nali nina ekibiina ekitugatta kiyitibwa Kampala Disability Gospel Music and Film Stars nga tuyimba nga tuzanya firimu era firimu gye ziri tuyinayo firimu bbiri ate music tuyina mpitirivu nga mwekyo abaganda bagamba nti agali awamu egalume ennyama nga twagala twegatte tubeere ekitole tukolere wamu bwe tukolera awamu nga tuli wamu tusobola okubaako kyetwegasira wakitegete tusobola okugyayo talenti zaffe naffe ne zimanyikika naffe ne tuwulikikako ng'abayimba abalala abakyala ku mativi abakyala ku maradio namwe mutandika okwerabangako yes naffe tutandika okwerabako tulaba abayimbi abagujubanira ku sente za Salimu sente tunalabako omulema agendayo taliyo sente bazirya bukka naye nga naffe gye tuli tuyimba mukulu saimu bwe yagala kakasa nti ndi muyimbi tegeka so ngambe tukwata akazindaalo kaako gwe gambe kintu kimu nti kyo yiyo mpenda kizozoyinawo zotemye sofa mpenda kati zendiko tuli mu kukuŋŋaana ng'abaliko obulemu abalina talenti zaffe
nga tuyimba tuzanya film twagala okuvayo twatandise actually twatandise tuli mukwata zi video oluyimba lwa video walula abana alufulumya subira oluyina ya so kati walono omulala ayagala okwata video esawa yonna twagala zifulumya tutandike ki talenti zaffe we tuvira mu loko down kitunga kitambula kitunga kitambula tubenga tusobola okuyimbira ddala nkulu Simon Teddy kintu kinsomozo sango no twogera omulala naye woyaze oyo naye muyimbi naye naye design ya Yesu mulaba naye nga bwali nenga muyimbi musajja muyimbi so kati yomu kuba member fe abayimba tuyimba tuzanya film kintu tukitambuza ya waliwo abatambulira wansi kutaka nebo atandika okutema muziki mukuru Simon kurajina nawo ogamba yes mulaba ddala bafayo yate kintu akyagala kuba kyasobola mukama ya mudizayininga mukumudizayininga namuwera mu talent kati yo talent jakozesa obukitegeeza kintegeeza kati ekyo kyetwagala twagala abantu abasobola otukwatirako talent zaffe zikole ki zitumbulukuke naffe tumanyikibwe naffe abakulu abayina emikolo mu state house batugita kirimu sitaane naffe ne batuwa kuma motoka n'okumusimba ezo zebalya zebawa abayimbi babalala naffe bazituwa tufa naffe tetufa kale kusema ofisho ndoza ensonga ozabye kuyipiseeko wano kubuuza ku Rashid kwongera kumanya bwali ekifunga mwiza okubanga mukiraba kikyukidde ddala actually tekikyukidde ddala because tekyaliwo wabula ekifo kirungi Katonda yawadde Rashid edduuka obona obujulizi bw'amaanyi yamuwadde stock capital aweramu ddala kati ate asusse ebirooto ebyedduuka aloota ku upliftinga abayimbi banne Rashid nga tuzeeyo ku dduuka katono nnyo oyinayo plan ya delivery ogirina eyokubeera ng'oliayagala ekintu n'okimutwalira kirina njagala kikola era omwana essaawa yonna agenda kuntuukako ng'asobola okukimutuusaako eno edduuka lino tugenda kubanga tusuubuza omuntu ayagala okusuubula tujja kubanga tusobola okumusuubuza otunda kamukamu n'okusuubuza omuntu ayagala kamukamu nkamuwa sanitizer waali muva waali sabuni waali buli kimu kyonna mukama nzikiriza tajja kunyongerayo ku sente mukama agenda zireeta wanu wonna wajule sangizi ne box zonna nga zijjuddemu emaali nga nange nsobola okusuubuza abantu abaki abalala abeetaagibwa ate kirutu kyange era saagala kisigale wano wokka subira mukabwa n'abanzikiriza obulungi nja kweyongera ngulewo amalesi kale kusema ofisho Rashid ayina ekirooto ekyokuyimba era update zakyo tujja kuba tuzibatuusaako tubalage watuuse naye obanga okyasobola okuyimirira wamu naye osobola kuba ng'ontuukirira n'ongamba Simon Rashid njagala okwongera okumukwatirako naddala ku kirooto kiri ekyokuyamba banne okubabeezaawo ne wano wenyini okumwongera obulamu buteerere ddala lwa nsonga nti bw'ateera ayina ne banne baakwatako sofa kati wali munne azze okumulabako ensonga lwaki azze omulabako lwa nsonga nti ne gwazze okulabako ayina ky'asobola okumusuula eri omukono so kyamakulu nnyo era kizzaamu amaanyi tobala okubazi bannaffe abamumovit n'abalala bonna abaawulira omulanga guno ne musitukiramu njagala okwebaza famiry y'omukyala ow'entebe tweyanze egemu bali ku supportinga Rashid njagala kwebaza mami owe US California wangana okwogera erinnya lyo naye ngeyanza neyanze egeokiyiza mu Simon official no supportinga n'abalala bangi nnyo nga mwalabira ku channel ne mugamba nti Simon alaze omwami ono katumusupportinge tweyanze Rashid njagala kkuta bigambo ki byoyinza okubanga ogamba abantu abali eyo abaweddemu amaanyi biyinza okubakyusa n'obbasitula kyenyinza okugamba abantu abo bassebo ne banyaba abali eyo nga gw'owulira oweddemu essuubi togwamu ssuubi ddamu amaanyi ddamu omwoyo Katonda akumanyi era mukama akumanyi Isaaya namubiri egamba nti omuweereza wange omwagalwa gwe ndowoozaako emisana n'ekiro mukama akumanyi gwe weesige Katonda nti gy'ali bw'oba nga tonafa togwamu ssuubi mukama akumanyi lujja kukyalumu ajja kuviirayo nywererako mukama
togwa musubi bingi byebayogeranga kunze bingi byebavuma bingi sina kivumo kisimanyi kunziko kyabatavu manzi embozi ya Rashid yali ku SB4 muginonyeko yali ku SB4 media muginonyeko mugirabe yajinyumya bulungi nnyo mugene mugire munonyeko kyano ya mukana wange SB4 bado kyagamba so ndi bingi byempisye mu Rashid bingi naye kyenyiza okugamba kiri kintu kimu nywerera ku mukama wesige Katonda Katonda yasinga byonna byokola byonna wesige Katonda Katonda lujja kukyalumu ajja kuviirayo era ajja kukolera so wesige mukama gumira ku mukama togwa musubi tolaba ngawe dewo mukama akolera mu kaseera akasembayo mu kiseera ekisembayo nga gwolemereddwa awo mukama wakolera so kiriza Katonda nti gyali era ajja kukolera ekirala eri abaganda bange abantu abaliko obulemu mujje mwe omuzugu okusabiriza omuzugu okusabiriza si mulungi okusabiriza si mulungi bw'oba osobola oyo omuntu akuleeta kagaali n'akuteeka ku kkubo okusabiriza siganye naye asobola okubaako ekintu ky'otunda kyonna akiso omuntu akusaasire anga akuwagira so sikutega ngalo nti bakuwe nze sikyagala nga nze Rashid waliwo omukuluddeewo omumanyi saji wala nsomooza tambulira wansi ku ttaka naye atiso musanga atiso nobwa banyina niginezi tano zateekawo akiri kamuwagire naye nga tateze engalo okusabiriza tweggyemu ekintu ky'okusabiriza abantu abaliko obulemu bwe tunakyeggyamu ensi lwegenda okutegeera nti naffe tuli bantu naye abantu ensi era etulaba nga bamasiikiina abasabiriza kubanga lwaki tusabiriza olwomusanga alina okugulu kumu nti atega nga lasabiriza no. Tuggyemu ebintu by'okusabiriza bwako ekintu ky'oteekawo n'obinaba bikwaso kale teekawo ebikwaso omuntu akikulenga talina kyakyagaza nenga akuwagidde kubukitegeto kyentegeeza n'omanya okutega engalo nti osabiriza olinde bakuwe kyekirundwa obwo nze oyo gwempita omulema namba 1 ate mukulu saimo waliyo n'abalamu nga naye mulema manya ebintu bino byawukana waliyo okuba omulema n'obulemu obulemu osobola okubeera nabo nga toli mulema ng'okola emirimu gyo gitambula bulungi nobanga twali mulema naye ngaoli twalina bulemu naye ngaoli mulema tolina kyosa kwekolera tewali bintu byanjawulo omulema n'obwoba nga toliko obulemu ku mubiri osobola abo be balema namba 1 nkuweyo owookulabirako ng'ola akeera muwalagi paka saawa 2 talina kyakola yakeera muwalagi oba akeera muzaala oyo ogenda okusanga nga yekalakaasa yavuma gavumenti nga bwetamuyambye naye ng'akeera muki muzaala saawa 2 abeera muzaala akeera muwalagi saawa 2 ali muwalagi atamidde kafeera oba okitegeera kati ye mulema namba 1 kati waliwo omuntu okuba nga aliko obulemu naye nga musajja muyiiya agezaako okulaba actually biyo bintu byenagamba nga bakanso nga bajja kunkinya okukwata akamaali kange katwala mbaga kati mwagala nsabirize mulowooza nzayagala nnyo wano ku sitwiti ng'omusana gwoca gwaka ne gwoca nze nkuba bwetonya ekuba nze mbeera ku sitwiti ndyawo mulowooza nti nzayagalawo lwambeera noonya kubaawo era singa nina sande baddewo kati oyinza okunsanga ku sitwiti sisobola wamukama situdde ki omutindo so tubeeko ekintu kyetwegasa tuve mu bintu by'okusabiriza baako ekintu ky'otandikawo abavubuka bannange baako kyokola nga tonakabira gavumenti kukuyamba gwe nga gwe weeyambye otya n'omukisa gwe gunaakusanga wasinga wasigala ewaka ku lunaku lwasigala ewaka abasirikale tebandi kusindikiriza bandi nsanze ewa era wandisigadde nnaku yo mirembe gwe ng'omusajja kola paati yo ku luvunaanyizibwa bwo ng'omuvubuka olebe mukama bw'ataku bulesinge naye yanziza nnyo mwena abandaba mukama bampeera omukisa mukulu Saimo I love you. Oh, my God, I see you.
kizamu amanyo bulambu omuntu ebuchuka munsi muno tugezaako okukola olumu nebigaana buganyi naye obanga okola ng'otaddemu amaanyi nebigaana buganyi at least nyete munange waliwo atagerezaako ddala n'otakolerako ddala n'okera ku makya ebyobufuzi bino birungi lwa nsonga bituyamba okukyusa obulamu obw'ensi eno lwa nsonga nti omukulembeze gw'otayagala maybe asobola okukyukira mu byobufuzi naye ate ebyobufuzi era yentabiro oba yentandiko y'obwavu obusinga okuluma ffe abavubuka kubanga omukozi n'atali mukozi bonna beekwasa ekintu kimu gavumenti so kumbuka laba same official ensonga kikoze interview olunaku olwaleero kwekulaga nti osobola okusigala ng'okola katonda kyajja okusanga banaffe ba axsola batusako show zino bakubiriza nti weefunire sola ez'omulembe bakubye ku nnamba yaabwe y'essimu gy'olabakaawo oba togifunye osobola okuba nga ojjamu inbox nonga masayimu ennamba yaba axsola yeeriwa nja kuba nga ngikuwa obanoonyeeko sola zitandikira ku 40 kibanja mpola bagikkiriza ate nga bakuinstallingira sola ezo ewaka ne balekanga waaka tova ku mukutu mweraba.